Mmanyi lwaki nkomyewo vidiyo gyensembye okukola bagiviolentinze ne bagikuulayo. Bagiviolentinze ne bagikuulayo. Konze nno mmwe munaasobola okumalako nange omutwe nga nnina munene nansuza munene muntayiriza wano mpita wali ate tekuli kummwe asobola kunnafuya. Tekuli kummwe asobola kunnafuya. Jeno vidiyo ne bw'ogikuba z'omutwe gukyaliwo guleeta endala bwe munansobola ye nga muli batiitiizi nnyo. Nga muli batiitiizi nnyo basajja mmwe. Ate nkyabatawaanya nnyo. Omanyi bano abasajja bo tageti yaabwe yakutukuumira mu nnaku kuyongobera buli lunaku kuyongobera wa. Nedda baaba nzikummwe tekuli asobola kunnafuya. Kummwe tekuli asobola kunnafuya. Ate era bwe nababuulidde nti ngenda kujja ne kasitoole ka mukyala Mugerwa eyawabba Obutwa nga siteeti emukozesezza asobole okufumbirwa ne mutandika okuwoyaana. Mudduka ki nga teri abagoba? Mudduka ki nga teri abagoba? Lwaki mwekanga ebisiikirize byammwe? Lwaki mwekanga ebisiikirize byammwe? Nageebuga ngenda kujja. Nageebuga nasoose no nakwogera ate teyabadde nange. Kiwugulu ye yabaddewo. Yekolera nabadde siriiwo. Kiwugulu n'ateeka wano post. Nti emikolo egibaddewo bannange ginzijukizza mukyala Mugerwa yawabba Obutwa. Wonna ogera okulaba oli n'ateekawo kikomenti. Leka Sheikh Muzaata awummule mirembe. Obugaye Sheikh Muzaata. Ani amwogeddeko Sheikh Muzaata? Sheikh Muzaata twamuziika dde ekigoogwa byaggwadde. Lwaki mwekanga nga teri abagoba? Lwaki mwekanga nga teri abagoba? Just kwogera bwogezi. Kya emikolo banne waliwo emikolo eginzijukizza mukyala Mugerwa yawabba Obutwa. Oli n'abajja mu comment section leka Sheikh Muzaata awummule mirembe simanya kikuluma era ku Lusuumu afumbe n'obuuza ye ate ku Lusuumu ajjira wano mukazi wattu agenze mu bufumbo bwe kugadaala bikwataganya wane by'imposities ze nagambyeko nti ku Lusuumu yawa Muzaata Obutwa oba nayogeddeko okutinnya Muzaata mu post yange eggulu ate teyabadde nayange. Kiwugulu ye yabaddewo nze Yekolera nga siriyo naye ne munnyiiza ne ŋŋamba kakati ngenda kubaleetera Kiwugulu abanyumize story era wenjogerera Yekolera taliiwo Kiwugulu yatudde wano. Akimudduka nga teri abagoba mmwe munafuyenza omwana wa Itongwa kikafuuwe ne bwe munkwata ne bwe munzita n'omuzimu gwange temusobola ate gunafuya. Zendaga ebugambi ti abaddaye mikolo waliwo emikolo eginzijukizza nga sigambi nti oba egibaddewo naye just ebintu bibamu just it was just a coincidence. It was just a coincidence. Emikolo waliwo emikolo eginzijukizza mukyala Mugerwa yawabba Obutwa. Ne bayiika n'obusimu ne batandika okukuba be careful we shall get you one day idiot. Mwe mumpe ebyokwogera. Mwe mumpe ebyokwogera. Era nabagambye nti bannange nze sibaddeewo Kiwugulu yabadde akozesa page. Nabagambye sibaddeewo Kiwugulu yabadde akozesa ki page. Ne baba naye nnyiize nnyo olw'okunvuma. Kaakati kampite Kiwugulu enkya ajja abawe story entuufu ku mukyala Mugerwa yawabba Obutwa asobola okufumbirwa kireewo. Bana babujembi wabbo bagenze bawambye abantu mbulebe kubyoga inze nga mwe musobola okunkomako nga mwe musobola okunkomeka tebakulya coin nti waliwo asobola okukomeka Itongwa kungu. Tewali asobola okunkomeka. Bakubyekubya amasimu kale yogeza n'ogikola yogera kalebule oyogera kwani ani gwe nayogedde nti ye yawabbawo ani gwe mumanyi? Musimanya leka Sheikh awummule Sheikh Muzaata ani yayogedde bannange maze ebbanga ki nga sogera kulinnya Sheikh Muzaata
mumpabule mbaganda banga ayi sharinga video kubano wetulaga etugya kuba sharinga video tani ayogede ko Muzaata ani ayogede ko kulusu muntu wande ebigambo mukama bana mwe mutokomoko omugambo Muzaata yali mugerwa wabono kulusumye Mukyala mugerwa si busungu kagada aida agambye akatebe nga kaka materera akatebe kange Mukyala mugerwa ya wabba Obutwa kankabanyumiza bunyumiza Mukyala mugerwa ya wabba Obutwa asobola okufumbirwa Mukyala mugerwa state gwe yakozesa okuwabba Obutwa asobola okufumbirwa omusiguze akira nze Yekolera Itongwa mujja mukyankuba ennoga n'okummira ngenda bafuukira akagumba ate mugenda kunneegoga mukiwakanamu kati nate ndeeta bwino omutuufu igakati mwaba amajambi okuntema mutegeke nze nkyayogera paka lukusi kummira abamasasi muwagale nze nkyayogera paka lukusi kummira kakati ndese bwino obutuufu ku Mukyala mugerwa ya wabba Obutwa asobola okufumbirwa omusiguze gwe bayita akireewo bwere otegeera ati buzajjira ku mwana wa Yekolera Itongwa abe mweropa mwekka ne mudduka nga teri abagobo omuntu ayogedde bibye let Sheikh Muzaata rest in peace let Kurusumu B waliwo neyaŋŋambye mukyovolaba okyali bubi nnyo kuba toyina laavu kyovolaba okyali bubi nnyo kuba toyina laavu ne mugamba gwealina laavu ennyingi gitwale ku beekeeri bakuwa omugaati wamma tutandikire wano ekisinga okujjumira lwono gwe bayita eritumwine buli lweyolaba kadde lwabuna notification nti Yekolera ali live yasookawo ale najja wano wantama nakutama ndi wange ndi ku kibanja kyange omuntu waddembe okwekolera emize gye gyonna mu nju ye tetusobola tutambula nga tuli bukunya naye mu kisenge kyange nsobola okweyambula kale tukutame omanyi teri kintu kisinga kunsesa nga muntu akusinga okwagala oba muntu asinga okukyawa asinga okuba nga yakukyawa naye ng'ate akwagalya mu butamanya boy you are loving me unknowingly oli mukwano nange ate kakati kano kendeeza story ya Mukyala mugerwa ne bakama abo gye batwalye kuba mmwe abasinga muli bambega ba Yesu muli bambega ba Museveni kati ndeese bwino wa Mukyala mugerwa yawabbaawo Obutwa nga state ye mukozeseza asobola okufumbirwa omusiguze gwe bayita akireewa ale mugenda kunkola ki kale mwadde mulowooza mummeze Yekolera Itongwa tumaze okumunafuya tekagenda kubyogera kanapuye live zonna zenkoze zisendiyoga ndi muwote wapi mmaze okukyajinga baba manyi kakati ngafunye ono agambye olimba weekwese gwoli wako kyoga gwe weetimba ku luguudo ajja yakusanga mukibi nedda mukwano tebannaba naye ate nze nina okuweereza ensi yange by all means because I know these people bakozesa embeera eyo okutunafuya n'okutunyiikawaza n'okutujjamu ekyo kye tulina okwogera oba okutumalako ekyo kye tulina okukola but for me ndi mugumu nnyo n'okusinga ate bulijjo kasitole ka Mukyala mugerwa katukatandike n'oluyimba mugerwa Mukyala mugerwa ekitundu ekisooka tyolwagoba waka kwekubaka ekkalaamu eno y'ebbaluwa eyadde eri omulungi Mukyala mugerwa kati namwandu bambi webale kundaga amagezi go wegakoma okutta mugerwa nnyongedde okusanyuka kindase bw'oli kwanayo omundi naawe wendiba wettidde mugerwa eyakugjayo mu bazadde zeyakusanga ku ssekukkulu teruli kye wettidde mugerwa gw'olinamu amabujji kigambo kya nnaku nkakasizza wakwoya wuuyo okyali muto bw'olifuna kuganza ndikuwonera wa
omutemu omutendeke ekyo ekitimba ky'omutugira abasajja ninga kitebuse maliddewo sikyadda toddanga munna kutuma eno bantu wange n'abantu bootuma mbalewinza okutayira buli omwalekere munneewe emirembe gye tewali kitamala nkonyeddwa nkukooye abaagalwa nkomyawo ebyensi tebikoma buli omwandabira abeewaabe kwaheri basudde yakomawo siize zenkyaleeta kale kambaddiremukka emabega katono kukyayiwamba takunkyagwamulungira mweyateeka n'akali akantu kanyo kawuliri olwamala okukola byalunga ne binoga weekumuyita Muzaata n'agolokoka yagguukira ku kyayi n'anywamu wabindaba byali bibiri olwabimala ne yeebasa awo waawulirira n'obuyoka nga busala yasindamu ebiri ekyavaamu kusesema ab'emiriraano awo genda okubayita ng'abadde Muzaata kizibu nnyo okumumanya wekuyandabandaba nno nnyo omuvumuzi baba bamalako olujja kwe kubayita mbu temutegana eno gye muva bikyamu mwami Muzaata alwatutte eddabambi ekyaddirira ntegeeka z'amaziika ge enkeera waalo neetumuziika ne biggwa nga tewali ategedde enfa ye mu bujjuvu ne mu birango bye bassaamu nti covid nze Yekolera Itongwa nabanga mwagala okunneegoga mwagala okunkuba ennoga okummira naye kambafukira akabumba mwanudde mugenda kunneegoga bantu mmwe mugambe bannange twatta Itongwa naye omuzimu gwa Itongwa guno aliko gutufuukidde kizibu mwegamba buli mwe Itongwa yabatawaanya abati naye ate nze ndi wa ttabbu nnyo nze ndi wa ttabbu nnyo ngenda namukirawo kakati ne bino mbireese RIP Sheikh Muzaata mmwe mwamutadde mu bino nze Sheikh Muzaata nabadde mwejjeereza nabadde nsasewo obutalugera ku Sheikh Muzaata nga sibiri nako ebyakulusumu nga sibiri nako nemmwe mwanzijukiza obuvunanyizibwa nga so nate bano we boogera bati kyali babwe kiti mudraginze omukazi mu posti yange mudraginze omugenzi mu posti yange oli ali mu mbagaza mu mudraginze mugundi yange neŋŋamba kakala ate nno bw'oyogera bw'otyo wano nno waalibaawo ekinyusi tulina okuddamu tunoonyereze ani yatta Muzaata era okukakkana nga nzizeeyo olukunkumuli lwa lipoota fayiro zange nga nzizeemu okuzimba mu alipoota yino ngireese sheyalinga vidiyo babuulire yatta Muzaata n'ekyatta Muzaata n'ekyattisa Muzaata mwe mwabitandisa nze nabadde ku byange tongwa bannange nnumya mmwe ate nnumya mmwe wamma muganda wange mapu media kyekiriwo muganda wange kansulente embeera ekutamaidai saana pejeta alhamdulillah mzeidunda yakyalunda enfa ya Muzaata mukyala Mugerwe yawabbaawo Obutwa muno nabadde ku byange bo ate ne baleeta nakoze kaposti kange neŋŋamba waliwo emikolo eginzijukiza mukyala Mugerwa oluyimba lw'abaama ne basuddire bayita mukyala Mugerwa eyawabbaawo Obutwa bo nga batandika leti kulusumu b neŋŋamba wow ani ayogedde ku kulusumu leka omukazi abeere toyogera lwabisi okumukazi leka ne Sheikh Muzaata omulemmire ninga bino nno mwe neeyogereza ate ebiseera ebisinga waaliba nga waliwo ekinyusi kyemba ŋŋenda okutuukako kwe kubakana n'ogwa detective n'entandika okunoonyereza era okukakkana nga nfunye alipoota kwani omutuufu eyatta Muzaata ŋŋenda okubizuula nga Sheikh Muzaata oluvannyuma lw'okubeera radika ennyo kati wano nsimbudde baaba Sheikh Muzaata oluvannyuma lw'okubeera radika ennyo oluvannyuma lw'okwogera ku nsonga z'obusiraamu ekitta abasiraamu n'ekitta bannayuganda bobyanga ki ekiriwo Sheikh Muzaata baasalawo okumwelimineetinga naye ng'omuganda bw'agamba nti omulabe wo taakubeerenga wala omulabe wo aliba wa mu nju baakozesa omukyala nammwe musobola kati okubiraba biri mu giraasi era olunaku olwaleero oba olw'eggulu embaga lwe yabaddeyo lwe babadde bakubye Sheikh Muzaata omusumaali ogusembayo mu kofini ng'emboozi ya Muzaata egenda kuggweeraawo Sheikh Muzaata baakimanya nti legasi ye egenda kusigalawo ng'etambula kwe kusalawo bano abampembe
bafumbize mukazi we ekivubuka ekito ng'ate kirimu n'obwamagino ntegeerekesa ani atalaba bba wa Kulusuumu nti alimu obwazanga ngenda kubyasa mumpaka liba ani atalaba nti ekigendererwa kyabwe babadde balowooza nti Sheikh Muzaata omuzannyo gwe bagukomesa olunaku olw'eggula ng'ebigambo bye omubiri gwe balwana nagwo naye ng'ebigambo bye bikyabatawaanya kwe kusalawo mukyala wa Muzaata bamufumbiza omuvubuka omuto Muzaata gwatuuse n'okuzaala ate omuvubuka oyo abeeko omuvubuka omuto naye nga si maginu ntegeeza zonto. Bayibuli egamba nti omulabe wo taakubeerenga wala anaabanga wa mu nju era yagala okutta omuntu kozesa oyo amusemberera ennyo mwakozesa omuntu omu asula ne Muzaata mu buliri ne musaanyawo Sheino Muzaata batte era nga mubadde mukiraba ng'ennaku zino ebigambo bye bikyatambula nnyo kuba obutambi bubadde bukyatambula nnyo ne muddira omuvubuka omusimi wa Kadoma atasala njala afere maginu zonto bwe baliisa n'obuliisa ayiwa n'endusu mbu yafumbiddwa muka Muzaata musanyizeewo ddala ekitiibwa kya Muzaata musanyizeewo ddala ekitiibwa kya Muzaata mulowooza bulijjo sibimanyi mwe mwakoze akajanja ne mukolekeza sayidi enkambwe bwe nnakuteeka awo ne bagamba kano bwe tutawamba kojjako kajja byogera byogedde era ate mugeza ne mumukolako ekyo kyamujja kumanya ekiva mu byebiraka ngenda nakuleeta ebirala okulaga ne mu first family mulimu omwana omwende kale mugeze mumukwateko mbalage n'okubalaga tine mu first family mulimu omwana omwende ekyo muyita first family njabalaga mukomuntu omwe yayendera mu bufumbo mwe musaaga nange mugira mukyankuba ennoga n'okummira ngenda bafuukira akaguma mugenda kunneegoga ate nga kimanyi nti mwa Muzaata Obutwa nga mukozesa yali amufumbira emmere era njagala mwegendereze nnyo ebikolwa by'omukazi ono ennaku zino ebikolwa bye taliimu yadde karakta yonna eraga nti yali mukasheyi taliimu yadde karakta yonna eraga nti yakulira mu maka ga ddiini yafuuse socialite mbuulire enjawulo wakati wa Badi Black n'oyo muka Muzaata omugenzi simanya kakati mukyala Akira Mono Zonto maginu ntandise nno mpola neraba we nnandazze mumbuulire ani yali amanyi muka Muzaata nga Muzaata tannafa oba naawe wali omumanyi wali omulabira ku nsonga ku TV nga mukyala Muzaata avaayo n'olabira ddala nti mukyala Sheikh mwenna mwalabanga mukyala Muzaata yavangayo ng'erikyala liggumidde nga nerikwata akazindaalo lyogera nsonga ng'ate n'omukolo gwe lyogera gwa nsonga ennaku zino bano abaana banikati naye balaba embisi nga zeerinnyidde nga bagita mukyala Muzaata enno Kulusuumu Muzaata mukyala w'omugenzi Sheikh Muzaata tumuyise naye aweeyo endowooza ye ku biki ebibadde bigenda mu maaso mwenna temubiraba mwenna temumulaba nti embisi newe ziba zeerinnyidde olwo mukyala bamutunuzaamu akazindaalo asobole okuwa endowooza ye byonna kusaanyawo legasi ya Muzaata na kitiibwa kya Muzaata nti oba yalinga yakwanye malaaya mwenna musobole okubira n'emikolo kati egitali gya nsonga gw'obadde osobola okikkiriza nti oyo n'emikolo gy'abamama fiina abeerayo era kamera ne zimukwatirayo luli mukyala Muzaata yayogeranga nsonga ng'era abeera ku mikolo gya nsonga essaawa eno mwenna mumulaba Kulusuumu emikolo gy'abeerako si gya nsonga simanya bano basamira ate era ne waafuna akazindaalo kwogera takyayogera nsonga buli bamutunusaamu akazindaalo bataake embizzi zeerinnyidde bulungi embaata eridde sabbuuni kyokka ate bannange kapere ate bannange buli wamu kati awaawo endowooza ye takyalina kitiibwa kiri kye yalina ng'akyali mukyala Muzaata because baagala kusaanyawo kitiibwa kya Muzaata nti Muzaata yali ayagala bamalaaya mbyogedde nabyo ate mugenda kunkola ki tewali nabagamba nze ndituukira ddala lukuusi kummira ng'amazima gonna ngookera kakati muddidde Muzaata omulamba okumusaanyisaawo ddala omukuba omusumaali mu kofini ogusembayo muleese akawala muleese vubuka limozoola lityagaaso liringa nga ttimba erivubuka erirabika obubbi erisimi lyakadome bino ebirabika okukwata abantu akabadiyo ekiro ndireeta zoolina mu buli erigenda osikira Muzaata enjala ziringa eza nnamulimi
byonna babikola kusaanyawo legacy n'ekitiibwa kya Sheikh Muzaata bate. Kale kankubuuza ekibuuzo gwali wano mbuulira oba osobola okufumbirwa Bill Gates nonobayo oba Bill Gates naafa kaŋŋambe Bill Gates naafa nojja n'ofumbirwa ono gundi ono gayani Charles wa Asia osobola okuba nga obadde muka Bill Gates naafa kale sijja kugenda kubeera Bulaaya oli mukyala kirumira naafa naye mu kumuriplacinga ofuna obufumbo obulala kuba kirumira tagenda kumera n'ogenda n'ofuna ono bba wa Asia simanya Charles mbuulira njawulo ki wakati wa Charles n'ono simanya Akira muka Muzaata gwe yafunye mbuulira njawulo ki era bw'oba olaba replacement ya Muzaata bano state ebateekangawo njagala mubuuke baganda bange bano state ebateekangawo from day one ebakozesa era mujjukira bulungi ebigambo Sheikh Muzaata bye yayogera nange batandise okunsoganya n'olaba omusiguze ng'ayingidde amaka goloba mutandise era ku Lusuumu Muzaata we yafiira ng'obufumbo buyuuga buti kubanga ye yali alina kyatandise okuzuula Sheikh Muzaata we yafiira ng'alina kyatandise okuzuula era okukakkana nga mumumaliriza kakati ekitiibwa kye mukisaanyirizaawo ddala eyali badde kabiyitewe gwe yasomesa eddiini gwe yaweerera akawala ke yafuna nga kakyali kato n'akeekuliza duli nga kaviirayo nsonga bwe katuka okwogerera ku mikolo gya nsonga ate era nga kwogera ku bya nsonga kati omusanga ali mu mabaala ayogera essaawa eno omusanga aw'endowooza ye kumbiza erinnyidde nte aw'endowooza ye kumbiza erinnyidde nte waliwo n'agambye nti mugundi omusinga ki Akira mu Zolo kati ate ongezaageza ku Zolo ongeraageranya ku Zolo kono kimanyi nti oli Zolo bwe weetegereza obulungi okuddamu nga tosobola kulaba bulungi gwe tolaba nti Akira mu Zolo era state yalonda Zolo waayo yonna bwe yamulonda nemuteekawo okusaanyizaawo ddala ekitiibwa kya Muzaata babadde balowooza nti omuzannyo gwa Muzaata gwe gadde eggulu nguzuukusisa omusango guzzeemu okuwulira nga bwe mwaddamu okuwulira ogwakatoka jjoyi omusango gwa Muzaata nzizeemu okuguwulira tebinnaggwa bino tebinnaggwa n'omulaba Mukyala yaliwe yali Sheikh nyigi nga byabaamu ebyo abaana baanikka olaba oyo Mukyala Muzaata ebikyala webeerera Mukyala Muzaata oyo ku Lusuumu nga zisala mu TV ze zimutundusaamu kamera wadde tezirina nnyo audience kubanga asookera ku nsonga nga Bilal FM kwateeka akazindaalo kwayogerera ennaku zino omusanga mu shozaanikka ati sabula simanya kalakata ziraivu waya mwaweera endowooza ye nti wamma oyogera kiggwe namwandu wa Muzaata kumbaata eridde sabbuuni kumbiza erinnyidde nti okyogerako kiri mukazi watto ng'atuna mu kamera nigi embaata okulinnyira embizzi esi bituufu nigi bawala n'embizzi nze Yekolera Itongwa bannange waliwo wootuuka n'okukkiriza ti omuntu atusinga info tumuleke kyogamba waliwo gw'osobola okulimba ti simwe mwatta Muzaata kakati okufa kwa Muzaata mwagala okukubuutikiza embaga ng'ate nneebeeka embaga nti oba Mukyala Muzaata afumbiddwa omuntu ategeerekeka oba sheeyi oba ani kale oliwo obuvunaanyizibwa zireeta omuvubuka amwozoola amaaso ng'omulambo muggwanika ne ku buko yagenze tagolodde era byonna kwonoona kitiibwa kya Muzaata zireeta guugwa gwe tumanyidde ddala obulungi zireeta guugwa gwe tumanyidde ddala obulungi nti yali talima gundi na Muzaata sebo nga yayimiridde mu nteekateeka ezo yagaba eri omuwala yakola biki era ng'okyabuuza yatta Muzaata oyo guugwa gwe mbagambako ye yayingira mu mmoloka ya Museveni n'agamba nti lino guwera ambasada wa Museveni guugwa gwe njogerako ye yayingira mu mmoloka ya Museveni n'agamba nti yaawo akibalula bijjana y'oku nsi mmoloka ya Museveni eno jjana n'ageraageranya jjana awula y'ekitiibwa ku mmoloka ya Museveni essaawa eno yabadde omusaali mu mikolo gya ku Lusuumu Muzaata naye nga yali takolagana na Muzaata who killed the second Muzaata bate okyabuuza yabange
lwaki bwe nataddemu bwe ndika soketi mu masannyalaze waliwo be gakubiddewo oba tolina mazzi amasannyalaze gakuba gatya omusaayi gwammwe engalo zammwe ziriko omusaayi gwa Muzaata. That's why bwe natadde ka soketi mu masannyalaze gabakubiddewo nga sina na kyenjogedde nagaye bugambi nti waliwo emikolo eginzijukizza akayimba ka Hamani basudde kebayita Mukyala Mugerweya wa Obutwa bonna ne bajja leka omukazi leka Sheikh Muzaata omule mirembe leka Kulusumu yeyagale neŋŋamba yiyi atalina mazzi mu ngalo ng'amasannyalaze gamukuba gatya kandi nammwe mwabadde n'omusaayi gwa Muzaata mu ngalo. That's why mwasindikiddewo bapikkerere bammwe ne mujja ne muzifeeta akaunti zammwe. Yekolera, let Muzaata rest in peace. Did you send him to rest in peace? Why don't you go in this kabuli nawe ne muwumulako emirembe? Let Muzaata rest in peace. Eka Magombe bawumulira ye wabeera rest in peace. Olaba nsobola okukukumira mu kifo kimu nga nkuwa emmere nkuwa buli kimu naye nga tolina mirembe gwe tebeereza mu kabuli akakafa akafunda. Teri yadde kyakulya teri yadde eddalo lina gali. Let Muzaata rest in peace. Gwe mumutte ffe tugambe nti gondi wummula mirembe. Mbabuulira ebigambo bino n'omwana omuto asobola okukiraba. Mwatta Muzaata era mwakozesa mukazi we era ne kino kye mwakoze okuddira evvubuka Muzaata lyatuuse okuzaala libeeko lyatuuse okuzaala nga litegeera bulungi sooti zigatta nerwe mwajja mu kisenyi nga limaze okunuusa amafuta g'ennyonyi azaanoga ne mulisikiza Muzaata. Kakali Mukyala Muzaata mumufudde kiddiikuula ky'oku mikolo kigenda kitambula. Kamera ezimutunulamu zezembizza erinnyidde sabbuuni simanya erinnyidde nte ne zireeta baanataliya tozi simanya ozi siba keizi n'amutunuzaamu kamera tewange oyogera ki ku kyembizza okulinnyira ente nomukazi nege embizzi bagiwaayiriza ezo zekamera z'abaamu. Mukyala wa Sheikh era n'abasajja we mbakuutirira byogenda okukola muganda wange byangayo emmere waaliraba ebikola bya doodo ku kikopo kyayi nomanya nti wamma ntunula waaliraba empuluvuma kumba Obutwa bwe bugifumbekedde mwa Muzaata Obutwa mwe mwanneetankulidde zinabadde njogera na byange mwe nnyini ne mwereeta embuga ekitawuluzi kaakati kitudde kigusale kigutyemule kubanga Chaimani bwe yabadde ayogera ebibye mwe nnyini olwokuba mulina kye mumanyi mulina kye mwakonyeko Chaimani naddayo n'ataliko okunoonyereza kale ekitawuluzi kitudde aleesa alipoota entuufu mwatta Muzaata nga mukozesa ye yali asula naye simwe mwanneetankuulidde taliwo otunuulira Akiramu enjala za Akiramu ziringa ezannamulimi alinga awokula Kadoma baamujja mu kisenyi akwanuusizza amafuta g'ennyonyi gamukubyekubye essuuti zigasse bwe yagenda okulipuleesinga Muzaata ye Muzaata singa naawe namanya nenkuziika n'olweyo nga lwe naziika nejjagana nadduli n'okomawo n'oyera embwanga ezo nti bakimanya nti omuntu omwogeza ebiseera ebisinga bw'ofa ate amaloboozi go gafuuka g'amaanyi kakati bali mu kulwanagana amaloboozi ga Muzaata ekitagenda kusoboka. Mwamwettira mazima gokka nze gensala ali n'omusanga atudde bona nando wa Muzaata bamuwoowa dda jjukira temwerabira nti wadde wano wabaddewo naye baali bamuwoowa dda naye tebamuyita gundi simanya Akiramu bakyamuyita mu Kulusumu Muzaata bakuyita Akiramu n'omutunuulira Akiramu ng'alinga ng'omusotta alyati era alinga ono bba omuyimbi omu gwe sigenda kwatuukiriza manyi bano abakola diversion nga twakavuziika jakana nadduli bubba wa gundi ate baba bafaananyi fulumye ng'alina omukazi omulala Lwema Namakula bbaawo nammwe twabakoowa dda
buli olawo ekintu ky'omusinzi kakati amaanyi bagateeka mu bana abantu kamera zitunula mu bana abantu ne muva ku nsonga nti basejjakana abajjeggana obasanga nga bawulubalidde ku bifaananyi mbu Dokita Muza simanye ebifaananyi bifulumye ng'alina omukazi omulala so waati yasoose okuba n'omukazi omulala naye ebyo byonna byali baddewo kale oba ye Muzaata omubiri gwe mwali guso naye legaseyo neesigala kakati mukyala we afuuse abasajja tubayita baddingo mumaani abakazi babaki dingo woman mukazi wa Muzaata afuuse dingo woman alinga nga bano abatambuza akaloddo aba ate alinga zidolo bwe yesuuba bwaddamuli kali takyali mukazi oli ow'ekitiibwa Sheikh gwe yayanjulanga n'ogamba waawulaba omukazi avudde ennaku zino lwe mutunulya ndaba ba bad black ate ne bad black ngenda ne bad black ne sigana bakazi ngabo kubanga bad black mmanya nsuza musota mmanya wengwegeka mwe nze temuddangamu okunzannyirako ezo emizannyo gyammwe egy'ekisiro idiot mutiisatiisa ogeza n'obyogera ono tugenda mutta ogeza n'okola bwoti kino tugenda kukola bwe tuti imwe munfuge olw'okuba njogedde simanya ku mbaga embaga y'ow'akaloddo Naomi dingo woman embaga ya dingo woman n'azonto n'embaga ya dingo woman n'azonto naye ntuuse okubonaabona okwekeka n'okutya okwogera yihi guno mugugatteyo kutya munvunaana oh guno mugugatteyo kutya munvunaana tongwa Yekolera naye mmwe muwulira mukyanga lwe mugezaako okunnafuya nnyongera kuba w'amaanyi na buvumu muwulira mutya abaswiti muwulira mutya temukoowa nze mbeera mmwe naali badde nakoowa dda ne ogamba kale tukate tuve ne mu Uganda tugende tudde ewaffe e Rwanda nange ndabye bannange kati buli avudde gy'avudde kunze kwasookera okutiisa n'alikkiriza okujolongebwa nga njogedde ku bantu naye dingo woman noono amoosoola amaaso agalinga agattimba muwulira mutya temuddangamu kumumanyiira mumumanyiire ettongwa nzuuno kati amababbanyi gabatta walabaddekaawo ng'olina omukazi gwe weegomba ku mizigo n'omulaba nga yeesibye kattawula agenda kunaaba bw'akawanika ati amababbanyi ne gabatta n'okubaakubaawo obufaananyi mama ngende nningizeeko mu katuli mama kakati buli we bandaba amababbanyi gabatta omanye ekimuli ekirungi ku maggwa omwana ttongwa kimuli ekirungi ku maggwa mukyagala naye temusobola kukinoga ndi kimuli ekirungi ku maggwa kati mbakwasa amaddu bawulira banjagala okunsena ne wallahi nga ndi kimuli ekirungi ku maggwa kakati bwe mukitwala eki muli ku mizigo waliwo ekikyala ekyetiribosa kigamba ddakala ka Uganda Cranes ennaku zino bwe beesiba maama babwesiba ne banyumira ddala kati bwe beesiba kiyambadde akananka kikeesibya akabina kagenda katiba butibi kati kigenze mu kinaabiro naye ng'oli munaku muzibu baaba ngero ojja kukoma kyegombera muli okisimire muli ngenda kale bwe kiwanika kyakaleesu n'okuba akafaananyi n'ogamba kale singa nze mbadde ekinaabiro singa siraba gonna amakulu ge nneegomba nange mundabe mutyo munneegombera eyo kati mbakwasa amaddu bimuwozi byonna biri kuno byani byonna biri kuno biraba mbinyiisizza biwulira byagala munsokole musimu nzuuno baswiti nzuuno munsokole musimu kimuli ekirungi ku maggwa ekimuli ekirungi ku maggwa temukeera kusaa kukinoga kibalume ate nkyabanyiiza nnyo baana mmwe mwakola akajjanja ne mukolekeza sayidi enkambwe nga wano mwankuba emiggo temwakoba kunkuba emiggo kakati bwe twamala ozika ttekale munteeka ku lisiti y'abalina okubeera eliminated
abaddako anze ndi awo anze ndi awo musembye mukome kunneegombera awe muli awo mbalengerera bulungi awe munengerera awo mukome awo munneegombera awo baswiti naye mundaye bulabi baswiti mumpowe bwemuba munneegomba kimanye nti ndi kimuli ekirungi ku maggwa timugera kusobola kukikwatako mukirengere bulengezi geno kaada fice ekiriwo kati gumozi gufenna birowooza bimaze amaanyi akasajja tumaze okukanakuya tekagenda kuddamu kubyogera tekagenda kuddamu tubalaatira byebigere bino era nkomyeyo kubabalaatira nakubalangira nimwakozesa Mukyala Muzaata okumuwa obutwa aye ne mumufunira omusajja asobola agenda okutyoboola ekitiibwa kya Muzaata ng'omusajja ge mumufunidde naasi yamusinga ne bawaasi yono kyali siwaasi yamusinga okutegeera kale ahagwe kankubuuze gwe omuwala ali ku live eno mwannyinaze kambuuze ekibuuzo mu mazima yogera amazima ng'otya Allah yogera amazima ng'otya sitaani amini ng'otya Allah totya sitaani nga totya ffe otya Allah oba otya Yesu oyo yonna gw'osinza ku kyali siwaasiya ne Akira ono Mukyala Muzaata gwe yatutte ani gw'otwala ani gw'otwala teeka wano comment mukazi gwe teeka wano comment otulimbe ndi ntwala Akira mutukugamba olimba kakati tugenda zannya tukazanye bwe tuti ono kyali siwa Asia ono my lord ya Uganda ne Akira ono kulusumu gwe yafunye state gwe yamuwadde otwala kani kwovukosa nona mozola amaaso otwala kani nze sibaano nga temunnambuulira ani gw'otwalako ani gw'otwalako ku Asia ani kubba wa Asia gwe bayita Charles wa Asia ne gundi ani oyo yali amusa amafuta g'ennyonnyo oyo Akira otwala kani yogera amazima Brenda agambye of course ntwala Charles ne Nakatala agambye atwala Charles Fati agambye atwala Charles ani omulala atwala Charles zenyala kuggala kulonda mukwaya Moses naye Charles Janati agambye bonna bazolo tewalina edde bibisiŋŋana naawe londako tuli mu kulondako naawe londako leka naawe londako Charles agambye ntwala Asia Bahima ntwala gundi Charles bonna abasinga Bobby Yanga naye agambye nange singa nali mukazi nali badde ntwala Charles Zana Ibra atwala Charles Nambasa atwala Charles Sentongo atwala Charles Robert agesinga ali mukazi naye singa atwala Charles ani asinga banaye Charles akalulu akawuse buva era mwenna mukikakasiza nti Charles asinga Mukyala Muzaata bawakulusu ono gwe bayita Akira obu understanding era n'abakazi b'okumutala guno bagambye bitwalira Charles dani okugenda ne Zola atayambadde ali smart kagende at least ne Zola atayambadde nga atali smart Lorin naye agambye atwala Charles Halima atwala Charles Masudi atwala Charles Ronald Charles Sharifa Charles Mahadi Charles afuse Charles akawuse buva Charles kalembala jembala mu obululu eringa wano bwe twabaliranga Bobby Wine ne Museveni nga Bobby Wine muli polling station Charles Kirifu Charles Masudi agesinga nali mukazi nali badde ntwala Charles Rautha Charles Jero Charles Happy Queen again ntwala Charles Kasirye Charles Bira Charles Christine Charles Charles
Baada amanyi bannafuyiza kakati nzuno kati atenze byabaka manze nangira atenze nsala mazima nalumu Charles Mugambe Charles Esther Charles Kigongo Rautha Charles Bosa Mariam agambye nze tewali nyabo ino okulonda ayina okulonda londa ko byampaka kati Mumbejja Charles Fati Charles Mutesi Fatuma Charles Remi Suzi atwala Charles Luki agambye gwe kino anytime from now wano gendo wambe nnyoko ne kitaawo kubanga bibazaale kinkunejje gendo bambo bagaye bakitemu akozesa bupiira nga mugendo ne mutazaala kinkunejje so kuteesa Charles awangudde nganze Simon byabakama w'omutala guno ate nga nsala mazima sisaliriza Charles awangudde ani zolo kati ku bonna Muddanga muzeti tanga muna kuneri jake bya kisiro temuddangamu mulabi twadde mmanyi buli lunaku ngera kujjandi munyiika busimanya mwantaddemu akatengo leero ndi bakubye ene batuddemu ate nga njogera mazima naye gomanyi okitegeeza okubanga ogadaala osala kooti bakubye nga ddaala temuddangamu kunzannyirako nze idiota nalwoga naye agambye naye atwala Charles Lira Viola naye agambye atwala Charles Lwegaba wava munnangambye agenda kumpa mwannyina muwasa olw'omulimu omulungi gwenkola olw'okubeera nga nkoze omutegesewo akakiiko k'okulonda ne kasala amazima nansuubuga Charles Kenzo liri Charles eno wa Kenzo atwala Charles la hawula wala huwata mubufunze ku Lusumu aba yafumbiddwa kiki ku Lusumu aba yafumbiddwa kikina ku Lusumu aba yafumbiddwa kikino ebyo byadde bimanyi binnafiisa ne bifumise olugalo ne mbibunula ennyindo tebuddanga munze kummanyiira wamma Sally Derrick thank you kakati ono agambye ku Lusumu yakulya Abazolo mukyala w'Abazolo nedda bw'obeera Ssaabasajja Kabaka mukazi w'abannabakyala kakati oli n'Abazolo andi bbaawe yakulya Abazolo kati oli n'Abazolo ne Maria agambye atwala Charles oli n'Abazolo muddanga munza okummanyira nzadde nadde ndi ku byange ndi mirembe gyange neeyogerera byange neddukanya omuyimbi wange mukwano gwange nfanfe eyanjigiriza ebingi eyanjigiriza Gitamani basudde mwene mujja ne muteekawo simanya bi ku Lusumu byammwe wate Sheikh wummula mirembe ku ddiiru kimwe muntegeerera mwe mwabyereeteddemu mwesudde nabataddemu katebisibulebizigwamu bizibaba amaaso ne kazikuba ne Winnie agambye atwala Charles alisazeeda kamiise Charles kanaye ne ka Charles olwani ayinza okukatwalya ku vidiyo eno kaleme kwetuga una agambye nti bba wa gundi ku Lusumu bw'alinga yakuba yaabwe ate ngera bw'omutunuulira abaati amaguka bumaguka alinga essalambwa yakuba yaabwe yamukuba naye nga kyali yaabwe amafuta ganyonyi naawe bakijja mu kisenge bakisalako enviiri n'enjala naye obwongo ne beerabira obusimbuliza danga yakummanyira ate nakyo bagenda kitta kitaata nange kyo bagenda kumala bakitte bwe papa mukyala mugerwe yattabba ebiro biri annakatonnya mu nsiike gwe nawaabira mwasigala mwebuuza gye byakkiranga mmaze omunaabira mu maaso olw'obutemu bwe yaliwo yaŋŋamba lwe yasitula yankolimira okudiibaga emirembe gye n'anoonyeewo okufuna obubutamu anti olw'ensi yali mmyufu temusanyusa n'asisira ku kyalo katwe Kinyolo wano mumanyiyo abamanyi Kampala mmanyi omuzigo teyasooka kugufuna nansula ng'ewannabulya Benedikita n'akikina z'akabina katwe kuli yagenda okuwesa omwezi kwaliko banna mukyala mwogerwa ekitonde ekiyagabana ky'obutakayanya banne ekyo yakifuna
kati amawulire gatandise okuyitika nti ku muliraanaawo waliwo yiga. Mukyala Muzaata kirabika mukozesa lwakuba tewannafunika bukakafu. Abaami we basonga ennyo olunye luno weekitera okwabikira mu nzikirize. Nze nakusooka ku mukazi oyo wummula enkomi luntaana kuwuliri. Mwana ttomo kikuubo ky'okola olyangayo emmere ofumba oli ebivaavava. Wiwi temukyaddira nze kummanyiira leero mbajjiridde osene nebaka embakomerawo. Eri vidiyo nno bagikuttemu gye nsembye okukola mbwe simanyi violentinga amateeka gaakyo oba amateeka gaakyo oba simanyi tteeka nzuzu ate wotuukira ku violentinga nze kinkiki ekyange my intellectual ownership oti violating. Waliwo wano muganda nga naye tusunire kukajjita ngenda suna mukujjita yabujaga ngenda kutoola nayo wano nzije mbaseniremu. Wamma mukyala mwogerwe yatta bba ebiro biri annakatonya mu nsiike gwe nawaabira kankyuse bano. Mukyala Muzaata yatta bba ebiro biri nga siteeti emuwadde akasente gwe nawaabira. Mwasigala mwebuuza gye byakkira nga mmaze omunaabira mu maaso olw'obutemu bwe. Yaliwo yannyumiza bwe yasitula yankolimira okudiibaga emirembe gye anoonya w'okufuna obubudamu anti olw'ensi yali mmyufu temusanyusa. Nasisira ku kyalo katwe Kinyolo wano mumanyiyo abamanyi Kampala mumanyi. Omuzigo teyasooka kugufuna agenda fumbirwa zonto akiramu. Sule bulungi n'olwondo bawadde era wendifiira nga mubikkusi oddanga muze okummanyira gasiya buloolo.